Nolubadde lusisira olw'ebyobulamu nga luyindidde ennaku bbiri ku ddwa lya Heron Hospital ekisoga mu disitulikiti y'Omukono. Abantu abasoba mu 1500 bafunye obujjanjabi obw'obwereere nga bano bajjanjabiddwa endwadde omubadde sukaali, pressure, ulcers, akafuba, embuto eziruma abato, amagulu wamu n'endwadde endala. Zena wajje Christine anviiridde empunge okuva wano ziringanga mayiro 8 naye bwe nawulidde obujjanjabi buno ne ŋŋamba kankolezi kanzije nfune obujjanjabi naye ng'ekizibu kyange kibadde ky'amaaso. Maso malwadde gannuma siraba baliko ekifu nvudde nantuula maaso amaaso gano gajja ne gansiiwa ne gabeerako ekifu baagalongoosaako okwo naye kati emyaka giyiseewo nga 13 naye gagira ne gaddamu ne gansiiwa ekifu ntawanye malwala omukono gumu eno katandikira wano mu nyingi eno kati nengujanjaba nyingi eno mugugwe akayinga ne kagwawo ne bwe kagwawo ne gutandikira wano mu 2015 bwe gwatandikira wano tegwadda musirika paka kati. Bagamba nti okufuna omukisa nga guno kuba kuba gina byansusso kubanga n'ebyenfuna byabwe ennaku zino tebikyabasobozesa kwejjanjabisa. Omulambo nalikudde gavumenti buli gimu okwongera sente mu byobulamu abantu b'omu byalo nfuna abantu nonyi nabo basobola okuba nga bakolaki bayambibwa gavumenti bayambi bate eddagala malwali aga wansi nabo basobola okuba nga bakolaki bafuna saavisi ezo naye omulanga gwe nkubira gavumenti kwe kututeera obuyambi mu malwaliro aga wansi naddala kino oba galubindi oba obujjanjabi obw'amaaso ng'obwo kuba ffe tuli wala omuntu okuva kuno genda emmengo okufuna obujjanjabi sente empitirize tosobola kufuna bujjanjabi naye naffe aba wansi bwe tutereyo obujjanjabi obw'amaaso mu byalo eno wansi abantu balwadde ng'ate si bukadde naye amaaso maki n'abaana abato baabo weebali amaaso maki malwadde kyengadde nsaba kituufu sirina kasente kuba obulwadde buntuteko akasente bwemba nzirayo wakansuka kulinda kinunda ne kikula ate n'ekitunda sobola okuddayo mu malwaliro kuba gabaga bifaananyi ebiseera ebisikira. Nandoduzam nga musawo wa ku kyalo ng'abeera mu muluka gw'ekiyoola agamba nti ebbula ly'eddagala ku malwaliro naddala g'eggombolola kinafuyiza nnyo kaweefube waabwe okukubiriza abantu okwettanira amalwaliro ga gavumenti naye nga n'eddagala teririiyo ekireese abasinga nga balina kweyiya bweyiya mu byobulamu. Abantu ebyobulamu bikutte wansi ne waggulu eddagala abantu tebakyalifuna nadda malwaliro ga gavumenti abantu bali bibi mu byobulamu era kati naffe ba VHT omulimu gwe tukola wansi awo mulimu munene naye tufuna buzibu bw'amaanyi lwa ddagala ddagala terituuka ku bantu bwe tugenda malwaliro bagamba eddagala teri gavumenti kyasindika ddagala n'alinywa oba aliwadde omwana limwongera kumukosakosa mu mawugge nsonga ya bwavu naddagala gavumenti butatuwa ddagala kyokka agamba nti nabo nga basaba b'oku byalo bwebawulira ensiisira nga zino kibazzaamu amaanyi kuba abantu bafuniramu obujjanjabi obw'obwereere nga buno buba nga buzze obwawamu abantu babweyunira nnyo basobole okufuna obujjanjabi okusinga okusigala eyo wansi okusinga okudda mu masabo amasabo tegana tigayamba. Ye kuli abalonzi club Mukono host venerable Reverend Canon Samuel Waso agamba nti embeera gye basanze mu bitundu by'ekisoga emalamu amaanyi anji nnyo abavudde ebule n'ebweya ekiri wano kirala nnyo era kyongedde okulaba nti obujjanjabi mu bantu baffe bali abakyetaaga obujjanjabi nnyo tubali twogera n'abantu wano naye ng'abantu bali batawaana bagenda mu malwaliro gye bagenda
teri dagala na kama na katono katichiri wanu wauli da kutwali wabujanjabi abala ya nizwali sewa na abakele na hospital wa nekisoga abatu buna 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 bazuwa na kuwanga tupu wade dagala tupu wakabili dagali jobu edhiri agamanti orenguzi nobunyakuzi obufumbekede mugwanga ni dagale tono elibaitere domu maruwa liroga government litu ndibwa songa bebaliguza tebaina sente ni akati management maruwa liroga government agasinga kisibu nyinyi bagatunda mulimu pharmacy ate pharmacy nga zabakulu n'olwekyo bakazi batu basajja batu n'okusoma ko forset bakimanyi kakati zira mugambo gati leta ola ne graves masomo malwali nazo okulanga abantu bagula abalwadde bambi bagula ngule n'olwekyo kizibu nyo kigambo kiri mu gwange kya corruption tetumanyi nkyo kigenda kukoma kubanga buli muntu waali anyaga bunyazi buli muntu waali yejeyamu bibye asinzidde wano n'asaba gavumenti okusoosowaza ensonga y'ebyobulamu naddala mu bitundu by'ebyalo ssaako okulondola abakozi baayo nga bwe kyetaagisa tubyawuliza mu byalo tebali facilitated n'akamu n'akatono bali nabo bagambaga nti nabo bakoowu kagamba buliwo okuba omutwe abantu bakoowu buli kitongole ky'okubamu abantu omutwe abantu bakoowu singa bwe bateeka mu byalo VHTs abali mu byalo singa gavumenti bafacilitatinga oba ne bawane ku ntambula ne bafacilitate ne bakolayo emisomo nga bakolaga ne levo ez'enjawulo malwaliro ag'enjawulo okutuuka ddala ku disitulikiti kwegamba bandibadde nabo balina kye bakoze mu bantu naye amatu bali eyo abantu bali bubi ekiri mu byalo abantu balwadde abantu banaku abantu baavu abantu bamanyi waakuddukira abantu bamanyi na waakugenda Noeli Nikulabako Delta TV Amasukuru.